Okuva gavumenti ya kuno yategeeza bannansi enteekateeka ya mawanga ag'enjawulo ey'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olw'omulembe mu nkola ya sanadigeji leirwe yalina okunoonya ettaka oluguudo luno erugenda okuyisibwa wano mu Uganda. Ebimu ku bifo ebyalagibwa mwe muli okuva ekinnawataka okutuuka e Bukasa munisipale y'ekira mu disitulikiti y'e Wakiso, wabula nga kino kyasuzubya bangi emitwe. Kyokka ettaka mbimu ku bitundu ebyalagibwa liriko abantu abalibeerako era ng'okuva abannema lwe bayesa ekiragiro ekibagobayo enteekateeka eno esobole okugenda maaso abantu batandika okwogera ebigambo eby'enjawulo nga n'abamu baawoza gavumenti bwe yali mu kubasalira amagezi okubagobaganya ng'enteekateeka ya standard gauge leirwe teriiyo. Abantu abo olunaku olwala lwe bagamba lwe bagenda okupima kati bagamba batya nti ate lwe lunaku lwe batuyitirako okutuula mu kakiiko oba mu lukiiko fe tukwewo banje batuuze enkambi zaabwe. Kati nve wano ababbi bajja wano bajja kumetaka gyange bangobi. Katugambe ng'omuntu agudde mu maaso oba omwana agudde mu maaso nga tebajja mangu. Neleero tulaba bamazeeyo magazini kiki? Banoonye ki? Kyokka olwaleero mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya SGR Nakawa abakulira enteekateeka eno mu Uganda nga bakulembeddwa mu yingini ya Kasinje kya Mugambi bakakasizza nga batannassa mukono era ng'emirimu gyonna girina okutambula nga bwe kyalambikibwa mawanga ataano ag'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika omuli Uganda, Kenya, Rwanda ne South Sudan. We are not yet into the business of interlinking interland. We are still connecting country to country. So they are like the major highways in the railway system. Balegeeza nti musaya kino okuliyirira abantu mu bitundu oluguudo luno gye lunaayisibwa okuviira ddala ku nsalo ya Uganda ne Kenya emalaba. Abantu mu disitulikiti eziwerako bamaze dda okusasulwa naddala omuli Tooro, Yiganga na Mutumba botaleja n'endala okusobola okulaba nga pulojekiti etumiddwa Eastern Route ng'eno y'etuuka e Kampala etandika. 17 kilometers, we are acquiring 60 meter width. I think there are only 5 people in Butaleja we haven't compensated, and most of them were like absentee landlords kind of. In Namutumba 19 kilometers, and I think we have compensated many of them. Boogedde ne ku kontakiti yaweereddwa omulimu guno oluvannyuma lw'okuba nga mu Kenya n'amawanga amalala bwe baatandika dda. Nga bwe mukimanyi twamala okufuna kontrakita, tulina kontrakita agenda okuzimba railway eno era ebigenderako byonna kati babimaliriza bali ready okutandika. Batulinze tumalize ebyaffe nabo batandike ebyabwe. Okusinziira ku Diana Piyo nga ye mwogezi wa SGR, oluguudo olugenda okuzimbibwa lwa kuwementa ensimbi obuwumbi bwa ddoola bubiri mu obukadde bisatu nga zino zaakuva mu Araba zokka okutuuka e Kampala. Sente ze twetaaga sente nyingi nnyo nga we muwulidde twetaagayo $2.3 billion oba obuwumbi bibiri n'obukadde busatu bwa ddoola. Kyokka olw'obungi bw'ensimbi ezeetaagibwa gavumenti ya Uganda eri mu nteeseganya ne Exim Bank ey'e China okulaba nga batuwola ensimbi ezo. Twatandika process y'okwogera ne ba partners baffe era tuli mu kwogera ne gavumenti ya China through Exim Bank, bank gye bayita Exim Bank of China, okulaba nti bafunyeyo nabo ze batuwaako. Mu ngeri emu apya ategeeza ng'ebikozesa byonna omukisa byogenda okuweebwa amakampuni gaakuno agatuuka n'omutindo. Adrian Bale Bwanika yaakusakidde gule eno ku lwa Bukedde TV. Installing complete set of communication system, signal system, information system.